sibye bulungi mugamba mutya omuzungu ayinzoga thank you the pleasure is all mine twakulaba ku kivulu ebisinga wabyongera kati twagala okumanya leero tubadde ku ki specifically leero mbadde njaguza wamu n'abawagizi bange abampagidde abasobodde ab'okumpimpi abasobodde okujja nabayise abawagizi bange mwe muli bannamawulire mwe muli tvs mwe muli radios mwe muli bakwano bange mwe muli famire yange nange kenyini neewagira mwe muli nze so kirungi nnyo okusharinga obuwanguzi bwo obw'okukola concert naba ne banno abakubeereddewo kubanga bwe bamala okukuwanguza ate n'obeerabira kitegeeza obeera user so saayagala kubeera user era kyekyo ekirooto kye nayina ng'era bwe nabagamba nti olunaku lino nalulootako zona nazirootako nga maze okuba ekivulu kibooze akasente kenzijeemu n'empita bannange tukalye fenna walidde kanyama ate akakoko abaaje mulete wano enkoko bakasala embuzi endala mugambe bali eri bannamawulire kati beyegendo bagendo girya yonna ekibuuzo ekirala no mumutuusa ensonga zaffe ku bantu singa simmwe osanga singa tebategeera olina ayinza okubeera munnaye ngaakwagala sibatekinga for granted oli ayinza okubeera ngaabaagala ne bwaba tibamutuusizaako obubaka nze ja social media hando yange yokka tesobola kumala nsi yonna kumanya ki kyemba mbagamba so bwemuba tebabatuusizaako obubaka osanga ne ku kyo tebandize ye so nina obubabudaabuda ennyumba eno nazimba nnene buli wamu sobola kutuulawo mulimu ebisenge binene era bingi era n'abasobola okusula basobola okusula byonna sobola bisulako mulundi gumu compawundi eyo nene yonna sobola gitambulyamu buli wamu nenninyawo naye febatuyigirizanga tata waffe yakozesanga olugero olugamba mu nyumba ya mukama temuggwa bintu kati mu nyumba ya mukama ate katonda akoleramu ffe so bw'oyagala ojja kwagalwa nze geeti yange ebeera open ku buli muntu okitegeera ndowooza ebeera open ku buli muntu so bwe abantu bwe bajjaewo kitegeeza bakuleetedde emikisa abantu bwe bazira okujjaewo kitegeeza waliwo ekizibu ye kubanga katonda yanfudde kikyendi ng'ojjeeko nammwe era oli ayinza okuba nga tanjagala najja wano nekitegeeza ekimuleetera okunjagala katonda oyo n'amulaga nti munnange ono gw'olowooza nti mubi si bwatyo bw'ali ono gw'olowooza nti ye akwagaliza kino ye akwagaliza kirungi talina buzibu kyova olaba bw'osisinkana omuntu abamu batujajinga because oba bwenfaanana oba bwentambula okitegeera naye si kye kimbeera munda katonda yatuwa hawuzingi osanga endala naye ng'ate munda nawo n'atuwa emitima mirala so nze njagala ekindi ku mutima kye kiba kindabika ku feesi oba kye mmanfulumya kyoba omanya ndi musanyufu ku lwa katonda era kyoba olaba nasazeewo akatono ke nnafunye nkashyalinge ne bannange nammwe mbayite sibayise just kunkolako bukozi interview ne bwemutandi gyenkozeeko wabula nabayise nti nsanyukire wamu nammwe kubanga sirina sente zensobola basasula ng'emazima sirina sente zensobola basasula oba zibajjaamu ku mulimu gwe mukola ogw'okutuusa obubaka eri abantu kyekyo kye muba mukola era nsaba musigale ku ekyo buli omu abeera alina kyeyeeyanza nze neeyanza kubanga bazze abantu ne bampagira naye ayinza okuba alina ekirala kyeyeeyanza so simanyi era kyetaaga mu mubuuze kino sikimanyi kubanga yeyasazeewo yeeyanza abantu yeyasazeewo yeeyanza abantu oba yeyanze leka mwana naye buli omu abeera n'ensonga lwaki yeebaza katonda buli omu abeera n'ensonga lwaki yeebaza abantu oba buli omu abeera n'ensonga nze saasosoddemu nti amazima gali nti mbaagala nnyo naye temuli banjawulo ku bantu balala bali abali wali kubanga mwenna mwampagidde kyenkanyi ekyenjawulo nti mmwe mwakozesezza emitimbagano gyammwe ne mutuusa obubaka ku bantu
nabo ne bakozesa sente zaabwe oba ne ddoboozi lyabwe nabo ne batuusa obubaka ku bantu nti tugende tuwagire omwana waffe olw'ensonga ABCD. So saagala nnyo kunonooza by'abalala wabula njagala nnyo nze okunonooza abo abankwatako ennyo. Nze nagamba bwe tumala sho tugenda ku pati ne bwe nandifunye abantu babiri nandikoze pati. So osanga n'abalala abate kubanga ekibulu tekyali kimu Uganda byali ebibulu nga munaana lwakuba ekyange kyekyali ekyenjawulo nti kyali wabweru wa kibuga mayiro nga kkumi nga sente abantu ze bakozesa okuyingi okutambula okutuukawo zisinganeza okuyingira zisinganeze basasa okuyingira ni munnange ne bazikozesa olinavuga amafuta ga 10,000 najja n'asasula 2 oba 5 najja n'ayingira mikiwano konno kwe bayita okwagala. So si taking up for granted namwe bannamawulire sina gwe nawa sente kujja ku jahazi sina gwe nawadde sente kujja wano ennyama gwe mankuwadde akafikamu osobola n'okeegulira wali eri naye omukwano ogwo gwe mundaze gwe gusinga obukulu kubanga siina kye nsobola basasula buli omu ono sobola muwa sente zayagala ne zimumala ya okujjako nyinza kwongera kusaba Katonda abansasulire. Akafuke wali mu Katonda ate n'ekirala omuyaga guli ogwa politiko gundi gye mulimu gwakuleetedde abantu naye ng'abiriizi ng'abantu akafuke wabadde mu Katonda ate era yakusinza abantu buli omu ali entitled mwana ku ndowooza ye gwe walabye otya gwe walabye otya oli yalabye atya ono yalabye atya ebiwandiikibwa ku social media si nze abiwandiika. Nze nawandikayo posti emu ndowooza gye nzemu okuwandiika nga ntakayimba kange ke bayita champion. Ebiwandiikibwa ku social media si nze abiwandiika wabula abo abawagizi be bakola ki be babiwandiika gwe jahazi okalaba otya kafo katono okitegeera buli omu asobola okwogera ky'ayagala engeri gye tuli bantu bakulu buli omu ali ntaito tusobola kugenda kukuba muntu mukulu kibooko lwaki wagambe kafo katono ng'ate nze ndaba kinene lwaki wagambe kinene ng'ate nze ndaba katono mwenna mulaba walibeerawo ekiteetagisa na kwogerako nnyo sina gwe njagala anti nze njagala nnyo banjagala abanti asaagala abanti kubanga abammanyi bo bantegeera natadde akayimba sina siri mukubi wa bulooka oba sisuubula bintu byonna ndi muyimbi era mbadde muyimbi ebbanga lyonna mpozi lwakuba akasente kange lona nkafunyeemu ŋŋambaako ewalala wenkateeka wensobola okujja ka school fees k'abaana naye ng'era ndi muyimbi era natadde oluyimba baluyita champion kyampe kyampe buli omu ono champion buli mu kyakola kiri champion kyokola ono wadde kiyinza okuba kyakola naye buli omu akikola na mutima gwe so buli omu gy'ali eyo champion era tukkirizanga omuntu okuteeka wansi naye ate tumukuba osegera wabula saba Katonda oyo nga bw'okozesa n'amaanyi go God will prove everybody wrong. Nateekayo posi neŋŋamba they never believed in us but God did. Tebatukkiririzaamu naye Katonda ye yatukkiririzaamu kati omulala yenna ne bw'aba tanzikiririzaamu Katonda ajja mufoosinga okunzikiririzaamu ate bwakufoosinga okukkiriza bibeera bya mpaka. Siina nemesis no. Nemesis wange ali omu sitaani era n'ebikolwa bye sitaani n'ebikolwa bye mbyegaana n'abamugoberera njagala bakyuke badde ku saidi ya Katonda kubanga yakola ebyamagero nti mwagala nnyo era mwagaliza bonna bonna bombuuzizza mwagala nnyo yes gravity era mugananga nkwagala nnyo siina lutalo naawe era sibeera na lutalo naawe kubanga siina nsonga lwaki mbeera n'olutalo naye oba mbeera n'olutalo naye next time better ekigwa ekimu tekirobera mwana kutambula fenna twagwako naye okwekkiririzaamu you can stand strong okitegeera ne tupushinga mukama akuteremu omukisa. Obadde oyagala nteekeko gwe maama kati gwolowooza nanditaddekaani olowooza nanditaddekaani awe yabadde anoonya school fees z'abaana be gwe bayita omukyalo w'obuvunaanyizibwa mulina kukola wamu kyekyo kye bagamba mu bulungi ne mu bubi teyabadde talina kubeera wano zireete yeesiiga ebizigo no alina okumanya gye ziva n'abaana baabaddeyo bonna abasobola mwamula ba first born wange yaliyo Romeo yaliyo so that's how we be fe tuli real tuli byaddala
tetu gire chibi chiba chibi no matter who has done it. Tetiri kwa niya chikoze. So, fetuli badala, wetuba tukola, tata wange ya gamba anga, kola ngoo mudu, olie ngoo muami. Echo cha instilling amu family yangi, that's how it's supposed to be. And that's how we are. Yeah. Ani ya mugama titumu sobola. No. Ani ya mugama titumu sobola. Fetu wali go tusobola. Fetu we sobola. Era na wagizi wa fewa tusobola. Let him not fight with his own shadow. To just tuagala nyo o kole vitu tuwala maso. Let's not create these gondi. Ze nesobola. Era ngamba nesobola. Sina mulala gwe sobola. Wabula nze nesobola. Yeah. Aba san sokula? Simanyi ze sina gunateka ko kivulu. Ne kivulu wali ekivulu kya munnango oyo. Nasoka genda oni bangamba kiri under renovation. Ne wunya Nengamba, maybe, ya inzo kuwa inaba ababu bayo gena na munga nzeni inaba bilo. Na ye, atete wali asinga katonda. Zene kwasa katonda. Nengamba, let's push. Maybe, kuwanga buli umwa ine nyimba za imbe. Nyimba ze za imba zitegeza chilala. Nangeze nyimba zitegeza chilala. So, njagala nyo mpushinge echange. Sagala nyo abanzi za wansimba. Wo ude, njagala nyo mkwatagane nyo nabo. Abanjagala tugene maso. Yeah. Wali womulala eriba fani mbagala nyo banange temujango oko mwebale kuswaza sitani mwebale kuyimusa ekitibwa kya Katonda nze zikiriza nyo Katonda senda kula bandaga nti Katonda ye byonna era nenkuba we yatonyera na gambe sale mu Katonda wange gwe byonna Katonda oyo yabalesa abankumire abadizeewo mwongere okunyumirwa music wange mwogere okumbulirira kwegamba nyongere okubagamba ebyamakulu wembeera nsobezza mungonjole kubanga nange ndi muntu nja kutereezaamu siri Katonda oba siri roboti nange nsobya ng'omuntu we mulaba wakyamye mungolole omukama abampeera omukisa mbaagala nnyo Era abantu babadde bagenda kubeera nnyo bangi nnyo okusuuka waawo kubanga olaba batuuse eri waggulu kakati babadde bagenda kulabirako ne wabweru wa geeti ono gukulu wange ogwo gwonsumbwa mwana ndeka mwana kakati so abantu ekivulu kyange tekyabadde mu politics era nafuba nnyo nga saagala bantu beekwase nti politics mukulu wange wamulabyeyo teyabaddeyo yali mulwadde walabako ng'akola akalango nti bannange nze gundi no okubanga I wanted to stand as a man era nga bwendi osegera manye wa wenkoma wawe nina okweyongera oba wenna okwongeramu walabyeko omuntu yazze ng'ayambadde akakofiira nti ka kibiina bwe kiti walabyeko yazze ku stage n'agamba eno pate embi eno nnungi nze yabaddewo ng'ambako nkona endongo semadongo eri yabadde yasulubada si ya firigo No, nze ndi muntu w'abantu abantu abadde bazze bantu bange abanjagala kubanga nange mbagala love the people will love you back yagala abantu kola abantu bye baagala bane bayimbi bannange temwemamaaza kola abantu kye baagala abantu bajja kwagala bw'olabanga abantu bakukyaye manya wava ku traka gye wabasuubiza bwe tuba tutandika wano tusuubiza bingi naye bwe tutuuka eyo ne twefuulya abantu abo okutuwa eddoboozi lyabwe bo babeera banyi ne balituwa tusobole okuboogerera so bw'olabawo ekikyamye kyogereko you will be standing for them and they will always stand by you Aye mujye mubuuza ennyimba ze nange mumbuuzizza ezange
Nze nyimbe zange ne bwemba nyimbi oluyimba lumu saagala kuyimbira ku pressure yammwe kubanga nze natandika ne mbaguza kye njagala nammwe ne mukikola ki ne mukyagala. So nze njagala nnyo okuyimba oluyimba nga ne bwemba maze ebbanga lya myaka kumi nsobola okusawundinga ng'olupya. N'omwana bw'aba yazaalibwa na luyimba dda bw'alusanga lusobola weevwe yeesobola okumwatractinga okubeera nga lumunyumira. Nti ne bwemba ntudde ne famire yange ne bakuba albamu yange yonna sigenda kufunamu luyimba ngambe kamala okuva emmanju ngende no. So kyenkubiza n'abayimbi, it's not late to rectify what is right. Kola ekituufu ekikuweesa ekitiibwa n'abalala kibaweesa ekitiibwa. Yeah. Sabula. Bane mwebale nnyo.